Luno lwe luguudo olusangibwa mu ggombolola y'e Makindye mu muluka gw'e Kibuli nga lugatta ebyalo okuli Ajipu Zone, Kitoolo, Central Zone ne Green Hill Zone. Oluguudo luno lutongozeddwa okutandika okukolebwa kyokka abagenda okuluzimba boolekedde olusozi Gambalagala olw'aba kontrakita obutaweebwa nsimbi zigenda kusasula bantu abali oluguudo we lugenda okuyita. Meya wa Makindye Ali Nganda Mulyanyama agamba nti buno buvunaanyizibwa bw'abakulembeze okwogerezeganya ne bannannyini ttaka n'ennyumba ebiri ku kkubo okuwaayo ettaka ku bwereere bafune enkulaakulana. Buvunaanyizibwa bwaffe beero si ne bakkansala kwe kutandika okwogera n'abantu baseesedule ebikomera bagyewo kiyosiki bamenye ku bisenge omulimu gwegwo. Mulyanyama asabye abaweereddwa olukusa okuzimba oluguudo luno baleme okulukola gadibenga lye era n'asaba oba kisoboka abantu mu kitundu baweebwe olukusa okwenyigiramu nga bakola emirimu gyalejjalejja. Kakati ekindeesewa kwe kwogera nammwe n'okubanjulira kontulakita agenda okutandika omulimu naye sijja kunyumya bunyumya muyina omulimu gwe mugenda okunkolera omukulu. Wange ndaku zino tuzimba enguudo eziri standard y'ensonga lwaki nze nsooka okwogera nga sinabaletera kontrakita. Abakulembeze naddala bakkansala okubadde Waswa Muhammad Mwanje ng'akiika ku lukiiko lwa KCCA olwa City Hall n'abalala bagamba nti enkulaakulana yeetaagisa mu kitundu okukendeeza ku bulippagano bw'ebidduka ate nga mulimu n'ebifo eby'enkizo. Batusaba bakolera enguudo so baletera enkulaakulana basobole okubeera ng'ekitundu kyabwe teyongerako. Naye nga ensonga lwaki lubadde terukolebwa ensonga zitegereka nti KCC ng'ekitundu ng'ekitongole kibadde tekirina ssente za kulaba nga zikola ki oluguudo. Charles Edun, kontrakita aweereddwa omulimu guno agamba nti bakumaliriza oluguudo luno mu bbanga lya myezi mukaaga gyokka era asabye abatuuze obutanyaga bintu bikozesebwa mu kuzimba okuli amafuta n'ebintu ebirala. Ninda kuwa okukumwa ate ninda kola oluguudo lwaffe. Ensimbi obuwumbi 3 n'obukadde 225 ze zisuubirwa okukozesebwa mu kuzimba oluguudo luno. Doreen Nakagiri ne Richard Mwanje, BBS Telefina,